Mugamba mtia mwemwe nabali kuchano ya feiti wa chaiti YouTube chano ya fechemba sawa mgeni maso no jega tako chugenda kuba chilo njino nechidala likinga video na kuruwa lero zena mwaba na wawala zena mwaba chala na dala mwaba chala baina abasajja nga basajja ba mwabu babira bweru wa Uganda nga bakoma obukomi eno okubala bako ne baddayo kati nga wetugenda mugina emyezi gena ku enkulu abaami bamanyi okomawo mu Uganda wano ne babirako ne bakyala baabwe wamu n'abaana baabwe gwe omukyala njagadde nkuwe ku ddagali n'omwami osinga abeera akomyewo beera ng'oyongera okubeera ng'omwefunza beera ng'osigaza omutima gwe singa abeera zzeeyo gy'abeera kwegamba abeere ng'akulowoozaako abeere ng'akuliko beera ng'omukolera eddagala lino singa abeera akomyewo tugenda kuba likuyambira ddala era nammwe abakyala mu abaana abawala ng'omwami w'obeera naye osobola naawe oli mukolera lino eddagala osobola omwefunza kwegamba osobola okusigaza omutima gwe buli kaseera abeere ng'ali ku ggwe abeere nga buli kaseera alowooza ku ggwe njagala obeere ng'okozesa naawe eddagala lino lijja kkuyamba kati nkusaba ofune ke bayita akafugankande funa akafugankande funako obukoola ofune akabba mutima n'akabba mutima nakufunako bikoola njagala obyanike bulungi bikale byanike mu nnyumba oba obyanike musiikirize tolyanika mu kasana bisobola okusigalamu omugaso olyanike musiikirize oba mu nnyumba bwe limala okukala nkusaba olikolemu ensaano likolemu ensaano bulungi nnyo osobola oddisekula lisekule nga bw'olisengejja ofuna akasengejja kano akafu aka bulijjo n'oteekamu ensaano eyo gy'osekudde n'obeera ng'ogisengejja okisengejja ojja kufunamu ensaano entuufu kati ensaano eyo funawo ogitereka oba mu kakebe oba mu kipapula ogizinge bulungi ogitereke naddala gw'omukyala ng'omwami w'abeera bweru kwegamba njagala obeere nga weeteekateeka bulungi weeteeketeeke bukyali eddagala eryo likoleko bulungi omwami w'abeera akomyewo mwe abalina abaami nga bava bweru wa Uganda singa abeera akomyewo bulungi kati kyayi oyo gw'obeera omufumbidde oddira ensaana eyo n'otolako katono n'oteeka mu kyayi oyo gw'ogenda omuwa kyayi alina kubeera mukalu kyayi oyo w'amazzi gw'olina okuteekamu eddagala oba osobola odditeeka mu nva ze ye nga zagenda okulya nikyo kijja kuba kikola era naawe gw'omukyala gwe alina omwami ng'obeera naye naawe olina kukola bw'otyo naawe eddagala eryo lijja kkuyambira ddala bulungi nnyo eddagala lino likole n'obwegendereza ate toba nakutya ng'okola eddagala kati bw'obeera oteekamu eddagala lino kye nkusaba kusaba obeere ng'olaamiriza oba obeere ng'oyogera osobola okulaamiriza ebigambo bino gamba nti kano kabba mutima omutima gwo gubeere nga gulowooza ku nze nzekka omutima gwo gusigale ku nze era njagala nkwefuge ng'akafugankande bwe keefuga ensiko njagala neefuga omutima gwo gubeere nga gulowooza nze nzekka nze mukyalawo bw'otyo bw'oba olaamiriza kigenda kuba kirungi nnyo kigenda kkuyamba okubeera nga weefunza omusajja oyo omusajja oyo w'anaaba azzeeyo gy'akolera omutima gwe gugenda kusigala nga gukulowooza obudde bwonna beera ng'okola eddagala eryo nga bwe nkugambye ate obeere ng'olaamiriza sigala eddagala eryo ng'olikozesa tolikola mulundi gumu beera ng'olikola oliddiŋŋana kigenda kuyamba okwefunza omusajja oyo mugamba abeere nga buli kaseera alowooza ggwe wekka kambayo WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ky'otategedde nja kuba nnyongera okunnyonnyola WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugene maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.